Gwe mutolo. Ukola ki? Ndi kusiga sente. Kusiga sente? Ani yabigambi? Nanti lero mva mu church service pastor tugambye tusige sente tulinde makungula. Mutolo. Lekera awo. Okusikwe kusiga. Okusiga osiga mu kanisa. Leka kunsiruwaza. Yasama mpulire. Nze shanite bintu byombiko yeramba den kubide kugama mbungu tadde. Sebo ngatonda komperera binyo. Anyono gwenjogerako naye. Ozolaba byenkugama ne namba yange twaji saving uno samu. Samu chini naba samu nga 10. Ne banange. Samu omukatale. Kachoga mubuseti bwangu baddo bulyanga to manyina ku. Kakati ne samu njagala omanye chintu chimu. Sobola kubanga nsaba katonda ngate wensaba nawe. Okoma kumpa bo pale bwamunda na buleke. Bana kusimu yange kirabaga mwa. Yes, hello. Hello, Swahibu nga tewazemu kunkubirako? Swahibu, nabwe no wrong number, Swahibu simu manyi. Ne banange mbweyo. Muliweyo nga mpulira ebiwoggana? Nyabu nkugambye no wrong number. Waje nkitegedde wrong number naye mbulira gye muli nange nzije. Mulowooza mumwe ka baagala amasanyu. You don't want that here. Ye mama, kale tuline balaje tulimuwa n'ekisolo. Yeah. Tovaako ogenda kundagirira.